mulungi alaba ebigambo bino. Njagala okwebaza nnyo Katonda kubanga akuleseewo ng'oli mulamu. Webala okulaba n'oggabana ebigambo bino n'omuntu omulala. Erinnya lya Mukama waffe lyebazibwe. Manyi tuzuuka ku makya tugende tunoonye emikisa gya Katonda, era bangi batambula eruuyi n'eruuyi okuginoonya. Ekyewuunyisa mu mulembe gwe tulimu n'okugisasulira bagisasulira okugifuna. Kusabira essaala ey'omukisa mu bbaasa n'oteekamu emitwalo 10, naye atataddemu 5 n'akakadde n'abeera nga yajja kufuna omukisa omunene. Bantu batambulira emikisa eŋŋendo empanvu ne batambuza ebigere n'ebigere ne byabika nga bagenda okunoonya omukisa. Abamu omukisa gwa Mukama bagunoonya mu mazzi, alaba bagunoonya mu miti, alaba bagunoonya mu ttaka, abalala bagunoonya mu byakulya. Omusumba n'alima omuceere oba watermelon oba ekintu kyonna oba doodo n'amuguza abantu, buli atwala ekiganda kya doodo emitwalo 5 mulimu omukisa. Abantu banoonyeza emikisa mu ngeri enjawulo n'okulaluka ne balaluka. Naye kino kye njagala nkutegeeze nti Katonda omukisa yagugabadde eri buli muntu alaba ebigambo bino mu kiseera kino. Katonda yaggulawo dda omukisa eri omuntu kasita yamutonda. Kasita Katonda akulekera obulamu aba amaze okuwa omukisa. Kasita Katonda yakuwa emikono yakuwa omukisa. Kasita Katonda yakuwa amagezi mu mutwe gwo yakuwa omukisa. Kasita Katonda yakuwa amaaso okulaba yakuwa omukisa. Katonda yakuteekawo ng'olwedde oli wa mukisa. Eri gy'oteeka kugugula, eri gy'oteeka kugunoonya, eri gy'oteeka kugusasulira. Era omukisa gwa Katonda gwonna bwe guba nga gwa kusasula na kunoonya mu ngeri bw'etyo, omanyanga nti ogwo si gwa Mukama. Kye njagala nkutegeeze kye ebintu byo byonna Mukama yabiwadde omukisa. Amaka go yagawadde omukisa okubeera amasanyufu. Naye kibuuzo kibuuza lwaki oluusi omukisa ogwo gulema okulabika mu bye tukola? Ensonga ziri bbiri. Ensonga esooka, tetumanyi ngeri bintu gye bikolamu. Ensonga ey'okubiri, tetuli beeteefuteefu kugabana ku mukisa ogwo Katonda gwe yatuwa edda. Katonda yakuwadde omukisa gw'amaka amasanyufu. Kiri gye mulimu abagalimu okukkiriza okukola nga bwe yagamba nti abakazi mugoderenga babbammwe n'abasajja mwagalenga bakazi bammwe. Katonda yawadde omukisa omulimu gwo. Kiri gy'oli okutegeera engeri emirimu gye gikolamu ng'obeera mwesigwa, okuma bakasitoma, obaagala era ng'obafaako. Katonda yakuwadde omukisa gw'okubeera n'abaana abalungi. Kiri mu ngalo zo okulaba nti abaana bakula nga basinza, bagulire Bayibuli, basomese, basabire. Omukisa gwa Mukama yagutuwa dda, teri gye tugenda kugunoonya. Naye obuzibu tetumanyi ngeri bintu gye bikolamu. Tetumanyi ngeri gye tuteekwa kubiteekesa mu nkola ne kiggalira emikisa gya Katonda gye twandigabanyeeko bulijjo. Kyenva nkusaba muganda wange ne mwannyinaze, bw'oba weegomba okulaba n'okulega ku mukisa gwa Katonda, kkiriza Katonda kye yayogera okiteeke mu nkola mu bulamu bwo. You are already blessed. Weewadde omukisa gwa Mukama mu buli kintu. Weetaaga bwetaazi kumanya bintu ngeri gye bikolamu, era bw'onaategeera engeri ebintu gye biteekwa okukolebwamu, emikisa gya Mukama egy'omuyiika gye yakuwa ojja kutandika okugiregako mu bulamu bwo. Saba Mukama akuwa omukisa ku lw'ebigambo ebyo, birowoozeeko.